Jebuvudde kwa minister mbezo webi ensimbi hali yeti intabazi ya vayo na ategeza nga wagendo kunonyeleza kubaba kaba parliament ya basuba mchikumi enkaga abenyigina mkuba sente ezali zo kuongera muno kula kula nyebibina biobu egasi. Kati saba wandisi wechibina cha Need Asman Odaka avudde na ategeza nge nguze funde kede mugwanga yevira kensi ya foku dija mbye mfuna. Ebuke diye tuwalina South Buke di, North Buke di Cooperative Union, tuwalina Masaka Cooperative. Abantu bafebo nabe Masaka, bagaga be Masaka bo nabe aliyo, tumanyi bali ba mwanyi. Era balinga mugundi emu, cooperative zezo. Na walala wonna, government nete ebintu ebi. Nenyaga, abasinga obungi, nebanyaga. Bata niko kunyaga ebintu ebi nga bachali munsiko. Abantu bafebo be Masaka bo, baba jaka matrucks zaabwe, sente zaabwe, mwanyi zaabwe, deza kolanga, nizali tanga sente, eza yambanga. Aba nansiko, aba yekera, kati aba tufudeko, kati aba fuse, lera aba bi, aba line mundu musia. Ona agama ntisente zinozali za mtu wa wansi okusobola okwekulaakulanya kale nga yewu nyenge jeza atuka mu parliament n'okutuuka okubibwa. Mpizi, bafuna batya sente. Echo kusatu, batubulire. Nti, MP, afuna atya sente, eza cooperative. Echo kusatu nze njagala kubulira aba MP especially abali mu opposition blackmail yenu tebaletera kuva mu nsonga ze tubaddeko tulinga abali kumpi nyo kufuna government entufu kino ki government kigenda. Ona yongedde konti kino kijjidde mu kiseera nga ababaka abali kuludde oluvuganya government bakyabanja abantu baabo ababuzibwawo nga kano kandi janga kakodi okusobola okubajja ku mulamwa naye ate bakirese mu musawa. Buli omu jabadde ku nsonga y'okubanja abantu bannayuganda ababula bannayuganda babuzibwawo bannayuganda batamanyikwa ababatamanyiddwa gye bali ate nga bonna bakwatibwa gavumenti kati batandise okugamba ne bammemba n'abantu abali mu opposition nabo babakola ki bali mu kintu kino fe tulowooza ekimu bayinza okubeera nga bali mu diversion baagala debate eyokubanja abantu evyo. Asabeka liso wa government beﬁtting okuvaayo bunnambira alekulira ekifo kye kubanga kirabika omulimu gwe gumulemye. Ennaku ezo office tuziteekawo mu Uganda muno okubeera nga ffe bana Uganda tuziroopera ensonga eziriwo. Naye mwenna mwalabye nti kati office ya kaliso ya government kati eroopera bana Uganda. Mwalabye mukyala beﬁtting nga avaayo nga tugamba nti bana Uganda temukkiriza okubeera nga abantu 10% of 35% abakola mu government okubeera nga babba ku bantu miliyoni ana mu 5. So ekintu kya kamya nakyo kino si kipya kikwatagana kiri kamya twabagamba nga wano timugenda mu ki government ekyo tekina kya makulu kikola ki tekirimu kamya ni mtu gamba nti omusajja kati yavudde mu bya Paulo ya Saulo yafuse Paulo kati kamya twagala ne kamya naye mu dobozi lyoleseemu ekintu ekyo ekisinga ekisobolo okujja mu kintu kino kulekulira Tone Mayanja Delta TV amasukulumu.